nkwaniriza nnyo kutuwaye munnaffe webale nnyo okubeera ku NTV programu eno gye nzikiriza nti ejja kukyusa ebiseera by'eggwanga bino bibeere birungi era twatandika dda okukyusa. Mwebale nnyo mwebalire ddala ababeerako ku YouTube ne mulaba episodes zonna zibeerako n'abatulaba obutereevu ku Facebook ne YouTube era nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala. Wetulina olunaku olwaleero mu kiseera kino ekya COVID-19 omuggalo gwagenda gutaggulukuka mukko katonotono. Wetuli awo nga bulijjo tusinziira Kampala ku Serena Hotel. Wetulina nalengedde ku basaawo omuddo baakomyawo bulijjo mbadde mbabuulira nti woteri tugiriko ffekka olw'ebyo ebibadde bigenda mu maaso naye ndowooza ssaawa yonna bajja kuddamu babe nga batambuza emirimu bulungi. Olunaku olwaleero we have a new guest tatukyalirangako naye abalaba amawulire naddala mu biseera bino ebya COVID omuntu ono mumulabye nnyo nnyo abamu ne mwongera okumunyonyoka obulungi emirimu gyagitambuza atya bwe bityo. Mukyala musawo mukyala ye permanent secretary oba omutesitesi omukulu owa ministry ey'ebyobulamu Dr. Diana Atwine. Nsanyusa nnyo okulaba ku programu eno. Nyanziza ssebo okumpita wano. Webale kutukyalira. Kale ssebo. Kanziira nalyo liryo. Yes, kanzira, yes. Livaawo eryo lya taata. Lya mwami wange. Lya mwami? Okay. Ali atyo omwami? Omwami gyali. Okay. Ennaku zino abadde akulabako emyezi gino esatu egiyise. Tandaba. Tandaba. Ennaku zibadde bizi, zikyali bizi. Singa mbadde ndi waka ndowooza twandifunye ne domestic violence kubanga omuntu atabeera waka. Naye ndowooza ekyo yakigumira. Alina okukimanya emirimu gy'okola. Line of duty. Naye nga bibadde bitya okutwalira wamu era bikyali bitya. Stressful. Stressful. Stress y'amaanyi kubanga nga bw'omanyi obulwadde buno obwa COVID tetubufunye nga ggwanga ffekka. Obulwadde buno buli mu mawanga gonna mu nsi era mulabye kye bayiseemu. So nga bw'obiraba ku TV wadde nga ffe tetunnakufuna enamba ennene etuuka ku balala naye still okwetegeka okukola byonna byonna kyekimu kukola kyekimu okunoonya abalwadde kulaba nti ttiimu zaffe bagenda mu field ne bakola waliwo emergencies all the time ffe tubeera mu emergency mode all the time. So it will be stressful. Stress eno omanyi stress kyaganda wala ogimanaginga otya? Kubanga bwona ova kutuwaye kati ogenda mu meeting endala etali emu ezitali bbiri okikola otya awo? Stress nzimanaginga mu ways bbiri. Bwe manga ndi stressed ne driver wange akimanyi bwe nyingira mu motoka nga nteerako music yange gye ntera okwagala Christian music ne ngiwuliriza ne nfuna akadde kange ne mukama yantonda mu quietness ne mba refreshed. Owuliriza bayimbi ngani wano? Wano njagala ennyimba za babiri ne Bugembe. Pastor Bugembe. Okay. Nzaagala nnyo. Ndaba within this time again ne ku social media obeerako ku Twitter nkulaba lately waliwo ekyali kinsesanga abantu babawa properties. Dr. Diana alina apartments ekira walo gwe ndaga ntwala yo nzirabe mulabi akawungeezi azokuza. So you were busy trying to clear up the record. No, but naye omanye ebyo ndowooza ebyo bibaawo kasita obeera mu limelight. Bibaawo ebyo ate waliwo abantu kubanga kati COVID omanyi kyekiri trending. Yes. Abantu bali mu maka gaabwe tebala tebakola kati kubeera ababeera ku Facebook ndowooza banoonya ekintu ekiba entertaining kati engeri nga ffe gye tuli mu limelight kati bagamba tutwani gwe tuna tuteekewo ono kati yabeera ku mwanjo so bampa property naye nze nagamba nti mukama ndowooza olaba abantu banne banjagaliza
banja galizera era natandika claiming agamba mukama i claim banja galiza kanchitwani koze oli muchala mulokoli. Yes. Usabira wo? Nsabira mu KPC watoto wa North. Eh kisasi. Ya North. Towulira bulumi, towulira busungu nti omuntu atuddawo naye ekintu naagamba bano ba Dr. Diana bano ku mudidi gwe tuwulira mu COVID be bakuyodde bagututi. Don't you feel hurt? We feel hurt, of course. Kubanga omuntu okukuteeka wali mu public nebaku creating ekyotali kiruma kubanga oba toyina avenue eyokutuuka buli omu omubuulire okwenyonyolako kubanga baagamba tutubba ssente ssente ziri ezokubba tu struggling covid an emergency by the way an epidemic ebeera very very expensive wonna munsi wonna kati wano abantu baffe kye badde batamanyi nti bwe tubeera ne epidemics bapatina baffe be bateekamu ssente okusinga ebola mabaga biki osanga nti gavumenti eteekamu ssente entono so n'olwekyo tetukifiiringa naye kati ku luno ensi zonna zaaba affected n'abatuwa ssente nabo ne bakola ki ne bagamba kiringanga nti buli omu kati alinga ali ku lulwe so akasente kona ne it's very very expensive we, epidemic okukuuma abantu abo bonna mu field every day chiri very expensive the supplies buli lunaku okubanga mubeera mu consuming kiringanga bwona obeeranga n'amazzi gano nti buli naku onywa amazzi kasita obanga onywa nga tegaddawo ojja kulaba ngo ojja kukifeedinga naye bw'obanga olina okuyesi consumables zokka ze tukozesa nyingi nnyo naye n'owulira omuntu out of malice oba out of abalala of course babakozesa waliwo abalwana entalo zaabwe waliwo abalina bu personal issues baagala kwitinga ati Diana yanyima business nali njagala kutunda test kit ezo ate test kit zinezitaninga out kuba bichupuli kakati oyo business kati katuddeyo tunoonye ba blogger tubawe ssente abalala politics kubanga balaba Diana ina connection ne President Museveni ne family ye ainawo ka connection kakati awo katuhitinge tukayiwe mwamazi kati ate waliwo abalala nwanirako mpalanirako yes. Ombalala naleta akasente nawo omula waliwo abajja bambi ne baconfessing abalala ba posting ebintu bwe tubanoonye ne tubabuuza kakati gwe kikyenyo kiki kye twakukola lwaki owandika bino ebintu ebitakwatagana nga to even totubuuzizaako to kiki what is the underlying motive omuntu n'agamba munange ensonyiwa waliwo omuntu eyampadde ssente nti mpandiike bino ebintu kuwayiriza so ndoza maybe kyekifuuse trend mu nnaku zino anti waliwo yantumako ne message n'agamba ha Minister of Health ina COVID money anti buli omu agamba mwine ssente ziri eza COVID ziri eyo mwine ssente bw'otatuwa ssente tugenda kukuba you so, better pay some money negamba kati ssente nkwata nti ssente za gavumenti netandika okuwa abantu for no reason how do I account ekizibu nnyo so neŋŋamba kale bagende nentuma omuntu eyajja okumba naye muga mumanyi genda obagambe munne bagende mu maaso bakube nze ndi wano ndi public servant sikkiriza mu kuwanguzi sikkiriza mu kukola ebintu ebiri dubia sibikkirizaamu n'akatono kambe mata kambe sacrificed naye sibikkirizaamu so besides okola emirimu gy'obujjanjabi yes not COVID only kuba bw'obeera omutesitesi wa minisito byokola bingi n'ebirala bingi kati okwogattako n'abakulwanyisa mulimu entalo of course
sasa ebyo bibaamu ebyo bibaamu tosobola kubeera tosobola kubeera nga buli omu akwagala actually waliwo yagamba nti enfuufu eyimuka nga waliwo akoze eki agifuumudde bw'olaba nga tewali nfuufu wonna wonna watedde ekitegeeza tewali ayiseewo tewali akoze gwe bw'oliraba ekintu kyonna ekifuumuuka ekigenda mumanya nti waliwo akoze eki waliwo ayeera bw'oyeera enfuufu n'egenda waggulu kati bw'egenda waggulu of course abalala tebaagala nfuufu egende waggulu so ekyo kibaawo naye ffe tuli committed values zaffe ze tuyimirirako za kusavinga as if there is no tomorrow. That is my principle. Nti bwe mba mpadde essaawa zange siina muntu kunsupervisinga nti oze saawa mmeka nva mu kitanda kyange 10:15 saawa 12 ndi mu ofiisi nemala okufuna akakadde oba dakiika 10 oba mmeka nensabako nentandika emirimu gyange siina muntu aŋŋamba oze saawa mmeka aterwe aa ne bwe nva saawa nyeeza ekiro mu ofiisi nkola lwakuba nina conviction nina okuweereza nti nina obuvunaanyizibwa kubanga it is an honor to serve at such a time bw'obanga kya kitiibwa okuweereza abantu yes, mu budde nga buno kubanga omuntu omulala yandibadde akola omulimu guno naye bwe mba ku budde buno nga ndi mu ofiisi eyo nina okukola n'amaanyi gange gonna n'obudde bwange bwonna nenteeka interest zange ku saidi nenkolera nenkola omulimu gwange gwogusandi so ekyo ate bw'oba okola bw'otyo oba oyagala n'abalala b'okola nabo bakitegeere nti oyina okukola balina okukola bati kubanga obudde buno tuli mabega ng'eggwanga tuli mabega tulina ebingi ebyokukola tulina ebingi ebyokukola amalwaliro gaffe tulina okukola tulina okuzavinga obudde bwaffe bwe tujja okukola tulina okwenshuwaringa kwalite tulina oku Dr. Dan, tuwogeddeko katono ku mirimu bwe gitambula n'ongamba nti embeera bw'etyo kumpi bwe badde okuva mu 2016 twogera ku myaka gitambudde ng'oli PS watyamu nga bakuwa ekifo kino natyamu kubanga nali nkola health monitor nali mu health monitoring mbajjukira awo nali abamu benate bena clashinga nabate benali ngenda okukola nabo so nga kigumu naye netujja ne mukwatagana n'abamu tetukwatagana nga bulungi kubanga values zaffe ziri a bit different naye ate anti munange abamu ba permanent and pensionable so tolina kyakukola olina okukola nabo abalala bwe baalaba nti hiti eremye ne basiibula ne bagenda permanent and pension ba account wako oluusi nze ndowooza keekaleeta n'obunafu mu buweereza bw'abantu sometimes anti munayo muluganda tugamba asuulayo ogwa naggamba amateeka gaffe gagamba nti obeera innocent until proven naye kakubanga kakati waliwo ebirala by'otasobola na kutwala mu mbuga z'amateeka bakufuule guilty ng'ebirala just biri mu nkola engeri omuntu gy'akolamu emirimu naye tutambula tugezaako okutereeza balala tujjayo orientation retreat nemwogera mindset change nemuleeta abantu neboogera netutandika okwogera bwe tutyo tutandika okukyusa enkola tutandika okuvaliwinga obulamu nga obulamu ate n'okumanya responsibilities zaffe nti really mulimu munene omanyi bw'oba ojjanjaba abantu oba bw'oba okola emirimu gino egy'obujjanjabi gyawukanako n'emirala emirimu emirala kubanga wano okola ku bulamu bwa muntu obulamu tebugulwa kino ekya PS n'ekya monitoring luli kye mwakolanga ne clinical practice n'okubeera omusawo wa president
chiriwa chisengo kuba sensitive. Byonna biri sensitive. Byonna. Ate equally. That's why chemba denku gama ntinze. Mukama ya amanyi lwaki yanteeka mu bino ebintu bino byoyogerako. Kuba clinical practice yesingayo kuba sensitive. Kubanga omuntu ajja n'akwewa. Muntu ajja n'akwewa. Najja nojja nonneewa nga ndi musawo. Nombuulira byonna byonna ebikukwatako nsobola okukola ki? Kuzijanjaba. Okujanjaba. Bwe sikuwa kadde. Bwe sikuwuliriza. Bwe seetereza ne ngenda ku levo yo. Ne nkutuukako ne nkukwata ku mmeeme yo ne nkutegeera. Kiba kibi. Kubanga omuntu oyo bw'atawona. By the way, psychology. Eina component nene kukuwona. Kw'omuntu. So, oino ku, wadengo fenafe tuba n'ebizibu ebyaffe. Ovudde kato ina sente ina nebo otuka mu clinic bo otuka mu dwalido oino kutuka ku level yo mulwadde chidi sensitive ato okujanja ba president of course echichoche yate echichoche dala chidi china sensitivity yacho endala kubanga naye ekirungi nti president muntu yefaako nnyo ku byobulamu si muntu atera okwegayaalirira ku byobulamu akola ebiragirwa akola ebimusaanidde ky'ovaolaba nti ali very very fit bw'abeera ne butonotono ebimutawaanya ebyo si by'amaanyi naye so it has not been a big problem kozi okuba ekirayiro eky'enjawulo ng'ogenda okuba dokita we no public service ina ekiragiro fenna ekitufuga kimu kyokola ng'olayira ekya pulezidenti endabanga kubanga omulwadde waba nga bw'ogambye alina okukwewa they give you their privacy yes so ku kya pulezidenti endabanga alina okulayira nze Diana asiimwe atwine ndayira nti ŋŋenda kukujanjaba naye siriyogera yadde something like that omusawo yenna ekyo kitukwatako fenna mu busawo kyovaola babadde katubino badde batuteeka pressure atwagala kumanya baani abalwadde covid tetusobola kwogera eyo confidentiality ku values z'obusawo values zaffe ethics zaffe zetwa so tekimataringa oba ojanja baani obaani oba VIP oba CVIP bonna abantu bali valuable era bonna bali entitled ku privacy bali entitled to okulaba nti ebyama byaffe n'abalwadde baffe bisigala wakati waffe nabo akusanga wa president Museveni alyoka akugambe Dr. Diana ansanga wa come on board president Museveni yandabirira kuva mu buto kubanga tata wange bamuta nze ndi part of past history of the turbulence eyegwanga lino history yatuuka ku gwanga lino nga tata wange bamaze okumutta ebintu byaffe byonna babinyaze Nakaseke so olutalo nga luwedde First Lady yan taking over kubanga mama wanga ainako bwabaita abamanyiko so ne bokuvanga S2 nentandika okubeera nabo ne bandabirira kutuusa lwe namala kati bwe namala nengenda mu JCRS ntandika okukola mu Joint Clinical Research Center wenali naye nali nsambya for 1 year nenvaayo nengenda JCRC naye wenava oku nampita nagamba jangu joininge team ekola wano naye nengamba nze nina okuba maintaining a practice
kuba bobeera wali abantu abatalwala nino boba ngoli medical doctor no tula wali clinical practice chiringa ne profession yonna boba to practicing odidida so nenga ba ja kundeka nze nsobola kuwa service nga nzija naye nina okubeera mu practice so nenzirayo nensoma masters ange nenzirayo nensoma fellowship yange John Hopkins nenzirayo nensoma postgraduate ya management mu UMI bovawo n'ogenda nga bwenkola nga wabeera wa somebody else another doctor standing of course sisikola nzeka tuli team but how did it feel president yakugamba you will be my personal doctor. How does it feel? Well, Vancho Gerentia, it is an honor just to serve. And Abalalawalo was and Toba, it is about money, it's about, no, it is just an honor. Okumanyanti, Omuntu na kuita na kugamba ntio, jango kolomu limugudu. Mubantu Abalala na kugamba, jango kolomu limugudu. Nze manya nti calling. That's why nze sikitwala nti it's chance. Si nze sebi ebintu sibitwala mbu chance oba biki oba kuyitibwa nga bw'okyogedda mu kitundu ekisoose kuyitibwa kwa njawulo. Manyi nti kuyitibwa kwa njawulo. Walokoka ddi? 88. Wow. Nali mu S3 nalokoka. Ova kuki oyingira AYF Youth Anglican Anglican Youth Choir. They are All Saints. Yaja. Mujuni. Nebu udida. Nge ina mission. Wera nyanji. Neba janga. Neba ina mission. Neyo neba udida. Nendo kuka. Conviction yeyo ojija wabantu abamu agambo why? Yensi yali yetu use nenzito wede obimanyi yeyo. Katonda agamba abazitowereddwa abajjajendi wali ozitowereddwa ki ekyo nali sizitowereddwa kintu kyonna naye nga bwe nakugambye the history yange bwe twawona maybe olulala nja kujja wano nkubuulire abalala bonna abasiblings bafa abalala ne bafa abalala ne babatta abalala ne babookya Tata wange ne bamutematema ng'ennyama byonna byonna ne bibaawo ebibyonna. Naye Mukama bye yatuyisaamu nalaba nti tekitegaali maanyi gaffe. Mukama yali naffe. Yatambula naffe. Yatuwa emaana. Manyi maana gyeyawa Abayisirayiri. Yatuwa emaana. Okugabirira okwo. Yatuyisa mu Red Sea. Yeah. Erugogo ng'abalala bafa. Bakute bakwatibwa mad na tuisawo red sea yafe iyo ya jaula so yensonga je nkugamba nti nze mukama otegeza ki yabayise rugogo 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 river rugogo rugogo yaula nakasongola nenakaseke egenda ku lake choga aha ndoza kakati eyo waliwo nawo historia mukama na kola Red Sea na pati nga amazi ne twitawo natuwe mana natuteerako ekire nateekawo ekuba awatali kubo natuwa obulamu awatali bulamu kakati oyo wamma oyo nga muleka oyo sisobola muleka ekitegeeza woli kati waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti atujje wala atubedde Ebeneza ky'ekigambo kyange nti Ebeneza ate abadde mwesigwa wonna oluusi ffe mu buntu olemwa tokola byonna by'osobodde okukola neweesanga nga totambudde nga bwayagala
na ye wa still waliwo wo manya nti silwa bikolwa silwa silwa kubalinya silwa bugagga silwa kitibwa ne lwa kwagala katuje mu kitundu kyoku oyongera okutubulira ku kubigambo oyogedde ku kyobulokole wabadenga wo conversation mu mawuliro omwo social media ku radio wanti kati ennaku zino President Museveni alondamu abakyala abalokola abalokole ababeesiga abakkiririzaamu bajja kugusa ekintu katujje tujja kutandikirawo tovaako tukomawo. Wewaawo webala okubeerako ku NTV naddala programu eno tuwaye webale n'okukola ebyo ebiragirwa abakugu ba Dr. Diana bano okukwetangira COVID-19 weewaawo tukyalina okusomooza kw'amaanyi ebintu ebimu bitulemye waliwo edduuka ze nagendangako Dr. Diana nga waliwo we tunaabira engalo nga bakitaddemu nnyo amaanyi but lately waliwo engeri y'okuddirira kibi nnyo otuukawo n'obabuuza gwe babuuza akadomola kaliwo ne sabbuuni nti tubadde tubyerabidde Kampala wano abantu omujjuza ogulaba ebifaananyi obiraba naye eyo nayo tujja kutuukayo tukikoneko katono so walindeseewo kibadde nga kibuuzo yet its opinion okuva mu bantu ab'enjawulo nti President Museveni yagenda alonda abantu nga ggwe naddala abalina foundation ey'obulokoli URA ojjukira Minister of Health ndoza ne doctor my minister is born again naye mukyala mulokoli mukyala Allen Kagina you know bwekiri bwya obana mu musoma bisomene well of course President Museveni agezezaako okulwanyisa mediocrity oba n'obubbi naki scandals oba muziwulira ekibogwe obubbi n'emivuyo so aba agezaako okunoonya abantu basobola okwesiga balowooza nti basobola okubaako kye bakola ndowooza that is the spirit era kati wawulidde gwe yatadde mu kesisi ye kubanga abantu babeera bamugamba toyina will kulwanyisa corruption abagamba muleete evidence naye n'abo abaliyo abatakola lwaki temunoonya balala bemumanyi nti basobola okukola ne mumbaleeta wano netuna nze nja kubawa emirimu so akikola in that spirit of okulongoosa service delivery it's not necessarily nti n'abatali balokole mulimu abantu abeesimbu n'abatali nabalokole bomanyi nti ali committed asobola okugenda n'akola omulimu si balokole boka tetugamba nti kati osangayo n'omusiraamu akola ebintu ebituufu not necessary nti akkiriza mu bulokole naye ng'alina values so gyebali naye kati oluusi ekimala amaanyi nti bw'ojja n'otandika okukola oba n'ogezaako okukola reforms ezireeta value for money reforms ezireeta that culture of work of value of quality of commitment sometimes it takes the toll on you bw'oba ogezaako okuintroducinga ekyo ekintu okukola bwemba nga ndi mukozi lwaki nzija saawa 5 nga public service standing orders clearly saawa 2 nina okuba nga ndi mu office ngaokola oba abala ne oli najja n'atandika okusoma amawulire paka saawa 5 mukaaga n'agenda ku lunch ekooti n'agireka ku ntebe n'akomawo 9 nakati anti kati obudde bwa COVID 9 ziweze jamu n'agenda n'osanga nga productivity paperwork ali ku meeza yawe productivity output nga teriiwo kakati bw'ogezaako n'ogamba nti nedda tulina okukyusa quality of work tulina okuba ne values emirundi egisinga oba victim ya
ya kubanga culture eno kiba kipya jebali abasinga not only kipya baba bakimanyi naye complacency kye kintu ekyangu okukola mediocrity kye kintu omuntu kyasanga nga it's okay naye okukola quality hard work oyina okuteeka mu extra energy kakati eyo kitandikira ku mindset bo so omulimu gwe tulina okukola kati egwanga lyaffe I think kye omulimu gwe tulina okukola ennyo by God's grace simanyi how naye okukyusa endowooza yaffe gye tukolamu ng'omuntu kyonna ky'agenda okukola bw'atandika okukirabiramu ssente noyita meeting nawe muli n'atandika okukola padiem yes a facilitation yes. A facilitation n'ogamba ddala bannange kakati fenna bwe tunatandika buli omu akugamba facilitation eggwanga lyaffe linaabeera liti ani analiddukira ani ananacharinga uganda ne mu generation yaffe ey'abaana abato abakula just graduate si bano abaka graduating abalala obawa buno obulimu obwa short contracts contracts oli nata showing up kyokka amanyi afuna ssente mwana muto yakayingira service weyandibadde agambye nti nange kankole naye olaba nti culture ey'okukola culture eya commitment to value nti buli kimu kyenkola kiyina okuba attach to value buli kimu kyeyina okukola kiyina okuba nga kireeta value ku kyenjagalo ntuukeko quantitative oba nkiyite nti anti walina ebigambo quantitative jesu olinajja nagenda nenkola guno omulimu nogamba oke bwaogukola results ndaga results sikumbalira ennaku mbalira omuli results ze wafuna kakati olina atandika okukwatakwata nakwata eri kakati nola ekintu ekyo ekyo bwe bulumi nze bwe businga okunuma bayirawe lyebbwa lye nina wano I feel that pain fenna kye neno naffe bemuwa service bwe bulumi ndowooza bwe tufuna otuuka ku health center ngeeyo sibyabusawo byokka naye n'ebirala naye nkuwakatisawalusimbi it is a generational decline in values omulembe gwaffe guddiridde yes kubanga nebwogenda mu sectors endala n'ogenda eyo mu byalo mu local government LC1 kyasa okuwa akabaluwa omuntu ajjuza kyasa okuteekako stamp ate leeta se genda mu immigration oba woyita tyate kano akasente okuyitawo ate wano sigamba nti ezo gundi zenjogerako nti zezo zokka ziine issues naye nolaba nti society yaffe edeclininze nnyonyonyo netuuka ku levo nti it is money nosanga ng'omubbi yatuuka gwe bateeka ku mwanjo ne mu kkanisa yatuuka ku mwanjo ne batereeza wali kubanga yawadde yabadde contribution nenga even nengeneze yabye so naye olowooza kinaakyuka nobba olage nti oli kyakwenyamira olage nti you an abomination to our society olage nti society teyagala ku associatinga naawe kubanga ekyo kyaggwawo kasita nze mba nina ekyamaanyi nene nenyambala bichaini wano nenejja nene ntambula nga ndi wamaanyi nga nnaebitiibwankyoyo yabba obuwumbi busatu nga nina nga mpa bano ssente nga mpa bali nga nkola ebyo kakati ebyo kakati nga kyeki kyekyamaanyi kati naye abantu abaagala okukola abali committed abataagala kubba ssente za gavumenti abo kati you become a sacrificial lamb kyova olaba kati mu covid muno me and my minister we are a subject of blackmail and
and malicious. Those are we become now good entertaining items ku social media manyabye my wali on msaje ya gamba mbu nakwata bilioni 5 mbu nenziwe hotel mbu temuli mulwadde I mean temuli owa ya sura mu hotel. How can that be? How mbangu deddalu omutwe guba gutabuse chichi mtu kukole chonga obo exactly obo geza kukola. Is it as a result of chivudde mu kino okubanti omuze guno gubadde gubeerawo nnyo ogw'obutateeka service above self nti buli mawulire getusoma kati bubbi therefore olibwa alaba permanent secretary of minister of health waliwo trillion ya sente ze automatically alozezo mubyeko fraction checho choyogerako kitufu kubanga akati balo abalala ababyogera kebyo by the way ababera babiyimbirira ebyo abalala babikola yendowoza yabwe ntibwa ntibwa agamba nti ha kakati nenesanga kati nganze nze waliwe yangamba ha singa kati ndinga mu position ye mama accounting officer. I would be rich nengamba I am rich. I am rich. I don't have to steal. To be wealthy, well rich. Sina kubanti ndi rich. Bwe mbango mwana wange tasula njala. Ngalie mmere neyebaka. Baba ayambala. Baba agenda mu ssomero abalala gye basoma. Bwe mbanga nnina ennyumba gye nsulamu. Bwe mba nga nnina akataka kange. Kebandekera oba mwami wange we mulimire mmere ya mwene we tulimire mmere ya fe ne tulunde nteza fe bwe lwaki nina okubba nti nyo nzimbe no sina kubba just nkole ebintu ebitufu ngende mu banka newole sente nzimbe nyumba yange bwe mba njagala okugula pro nze mu bulamu bwange bwonna standard chatter day ye manyi kubanga nze mbeera ku loni 20 ne kati nakafuna loni kati jasi miezi ngesa salary loan zineza fe salary loan obote kayo kachapa ko kagundi ne bakwa loan nokola lwaki tokola kwagati waliwe yagampa era Museveni yateeka woyo kubanga we kubanga hey, amubira manyamu lwaki Museveni alina okubibwa esente za health ezitali nawo zetutafuna zimala nina okubira President Museveni daladala nga President Museveni ye President w'eggwanga tewali lunaku lwowulira bulumi nti owerereza mu kiseera ekibaddemu abantu ababbye gavumenti eno okusinga Uganda bwe yali ebadde. Don't you feel pain? Omuntu omu yabadde yali agamba nti ebyenfuna mu Uganda it's like voodoo economics bya kirogo. Osanga omugagga ali wasa obuwumbi 10 taina history ya kulundayo yadde endiga taina business yonna gye yali akoze but the man is there aina obuwumbi 10 n'obuuza yali akolawa yali mu government yali civil servant afuna miliyoni emu n'ekitundu omwezi. Ekyo kitufu naye institutions zaffe ezirwanyisa corruption nazo zeetaaga support nti ate na amateeka gaffe ti omuntu oyina kuba guilty oyina kuba innocent until proven guilty kubanga kakati bwe ngenda ne nchanga changa mu investigations ne nchanga nsenze nchi ebya investigations mmanyi jukira nti nali mu monitoring unit holi na Joseph na gamba nti I am guilty nsonyiwa naba tyoke kale engeri gyotatawanyiza abakoti kati gendo yere koti weeks 2 naye yabye milioni 8 kati ayagala kola community kati service ate naddayo ate nabo ogwokubiri so sometimes amateeka gaffe nagoba tulina okukyusa mu katono galumenyo oba implementation naye tetusaanidde ku giving up oba kubivaako tukyali mu lugendo
nze na bana binebyo kubuza nti bituluma bwe baba batugamba mbutu babi kibi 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 nze mbasekerera kubanga that is not me ate sigenda kuchikola si tewali rend fallinga mu trap zaabo abalala kati abalala babaka abalala bamubana ababera kugundi ababa ukakati batandise batandise okutukubira simu olina mbwayo akurecordinga bano aba social media bano waliwo group enebere tuvuma efudde omulimu gwayo okuvuma kakati ewereza abantu ne batukubira simu kakati madamu ninadiru oyoge oboyogero obo kati nina sente njagala njagala kukulu twina diru twina ebintu byetwagala okusupplyinga ate kakati njagala tuje tutule manya manya diru portion onkuweko percentage ali kusimno gamba oyogera no muchamu ebi byoyogero oyogera nze byombulira gendo no nyabo mu bikubu beba ko beba bikola oba genda walala you are just talking to the wrong person naye ngate ba giving up kubanga bayino okunonya we ba soiling da kakati ekyo kye batandise ba mutukati nonye bwetuna mkwasa ku recording abalala bagenda ne ba playing na ebintu ebitajja ebitali recently nawulira waliwe yali a playing ambu ba recording a meeting manya bichi bichi meeting gwe ne gwe bogerako tali na mugundi na mbu fed obatu tunda spare parts spare how oluba ba recording abakulope wa president bakole bachi ah, reporting no kwanga ku reporting wa president takolera ku room akolera ku factory kakati ebyo just kusiga nziro bano beyita ki bano balowooza kozi bote baba kale nabo naboka tubateekemu naboka tubagoyere mu kino kino nabo bagendemu nedda newe batugoya newe batugoyera muli twewoleye edda kikanga tuli chuma cha gold The best of honor. Omani best of honor. Vessels of honor. Nebo kolota, nebo jikuba kenfufu, nebo uleta madi, no kubako. Sigala on HT watch. Sigala vessels of honor. Ebintu byamubadde mukubiriza abantu muli bamativu babikola. And are you certain of what demo twins of Abantu Abantu bafenga boyogedde kote. Teba jumbide okulaba nti. Bakola omulimu guno nga bamanyi nti obulwadde buli riyo balowooza obulwadde tebuli riyo balowooza nti bye balaba ku screen tebigenda kutuuka wano naye tugezaako okwogera naye munnange mindset yaffe mukama abadde akyayina ekisa abadde bannange mukama ayagala Uganda ffe baani nti tutuusiza abalwadde lunaana mu bameka tewali muntu ayafudde mukama akyatukwatiddeko era ffe tusaba kyetusaba tubatusaba buli naku mukama saasira eggwanga lyaffe mukama saasira Uganda mukama wulire okusaba kwaffe bikkako omusaayi gwo ku ggwanga lyaffe abantu baleme kufa kubanga abantu tebawulira twogedde tuwandise SOPs tuziweereza tuprintinze materials tuweziweereza wonna twogedde president ayogedde address oba meka simanyi oba waliwo president munsi eyakoze tugenda neddako tebe ya 17 yes. Simanyi waliwo president mwegwanga akoze address ngeza president 7 naye munanga abantu tebawulira bataddemu ne politics bataddemu na bichi kakati ebyo munange mukama yebwa anatujja kengalo tujja kola ki tujja kutandika kulaba abantu nga baga gajja kuba maziga gana amaanyi gano musuubira obudde n'obutulekawo musuubira okuga transferinga singa covid tumala ne tumulinnya ku nfeete ne mugazza ku birwadde ebirala kubanga amaanyi munanga nekati covid si yasinga okuba obulwadde obulyawotwatandise okugenda tugenda okutandika okudistributinga mosquito nets nalaba obutimba malaria ekyatta abantu baffe
cancer zichata abantu bafe. Kwa sikati wali mwaka tufirwa kumpi 3,500? Yes, around that. Abantu bangi bachafa nga ba malaria. Tetubi era bide. Era emirimu jikolwa wadenga kati attention erikuche. Eriku COVID. Nene ndale ndwadde tuzikolako. Tetusobola kuzileka. Amaanyi gabadde mangi. Tugasanyukidde gamutaddemu. Katukirize nti gajja kubuna. Yes. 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 Thank you for finding time to come on the show to waye. Hey, Dr. Diana Atwine, gwetubadde naye omutesitesi omukulu wa ministry y'ebyobulamu. Ebirala byayogera naddala ku nsonga za COVID mubiwulira ku mawulire amalala. Leero twagadde kumanya Dr. Diana Atwine olunaku lwaluyita mu atya ebintu byabikola atya ebirala bwe bityo. Mwebale nnyo okubeerako bitagenze bulungi naddala eddoboozi lyange mu nsaasire omulundi ogunaddako bijja kusingawo. Katonda omulungi abankumi.